okwata omufere. Ku lwokutaano lwa wiiki eno omuntu omu yafa n'omulala n'alumizibwa oluvannyuma lw'ettaka okuyiika mu kifo awazimbibwa ekizimbe. Kino kyava ku ttulakita ezaali zigezaako okusima ettaka okugaziya ekifo ekizimbe we kinaatuula. Bwe tuzeeyo mu kifo kino tutuukidde ku bannannyini bizimbe ebiriraanye ekifo awazimbibwa abalaze obweraliikirivu ku musingi ogusimibwa gwe bagamba nti gutwaliramu amayumba gaabwe era ng'agamu kati gali ku kale bwerebwe. N'oluguudo oludda e Hoima nalwo lulabika ng'ekiseera kyonna lwandigwamu olw'obuzito bw'emmotoka eziyitako ate ng'oludda waliwo ekinnya ekinene. Dr. Lulentu Atwanga alina eddwaliro okumpi n'awazimbibwa atubulidde nti ekisenge ky'ewuwe kizeemu enjatika lw'abantu abazimba ku muliraano. Tika zaatandikira eri gye baapanga kalitunsi waabwe ne baleeta pressure ku kisenge era ne baleetamu enjatika mu kisenge era ekisenge kati tekiyimiridde butereevu bwekiti kyewunziseemu era ssaawa yonna kiyiika. Ono agamba nti agezezaako okwekubira omulanga mu b'obuyinza naye nga tayambibwa. Sooka yasooka mu ba LC okugezaako okulaba nti geeti yange eddaabirizibwa n'ekisenge kyayiika. Kuba nze ngendo kiyingiramu najja lwa kompleyini y'abatuuze nga chairman akoze eki ampise era ne bw'otunuulira omwala kubava maki ne bamaliriza okumaliriza bano ekkubo ssente zamwe wa musolo. Enoch Kibamu ye ssentebe w'ekibiina ekirondoola enzimba y'ebizimbe mu ggwanga ki National Building Review Board ono agamba nti abazimba ekizimbe kino omulimu gwabwe baabadde tebagukola mu ngeri ya kikugu. Kubanga ettaka baalitemye nga lyonna liri straight kitegeeza liba lyesala lyokka ne livaayo ate lye livuddeyo ne likuba abaana nga bali wansi banoonya kyakulya. Ate ye Robert Kigundu akulira ekibiina ekigatta abakola pulaani z'ebizimbe agamba nti mu mwezi gw'omwenda baatuukako mu kifo kino kyokka ne bakizuula nti engeri omulimu gw'okusima omusingi gye gwali gukoleddwamu yali eteeka obulamu bw'abantu mu matigga. Mutegeeza omukubi wa pulaani oyo oba omuyiyi wa pulaani mutegeeza nti wandibadde osala amagezi gonna ne mukolagana n'omuzimbi kuba muyiyi abeera omukubi wa pulaani yabeera okulabirira ne wabeerawo omuzimbi omuzungu bayita contractor. Nemulabanga mutereeza ettaka eyo ettaka eryo liyinza okuwumbulukuka. Ono agamba nti yingini ye yakuliramu omulimu guno agenda kutwalibwa mu kakiiko k'ekikugu abitebye. Mu nkola yaffe ffe ng'ababoodi munnaffe wetugenda kumuyita yennyonnyoleko lwaki teyagoberera nzimba ntuufu. Bano bagamba nti mu kiseera kino okuzimba okugenda mu maaso kulina okuyimirizibwa bunambiro kubanga kutadde obulamu bw'abantu bangi mu matigga. N'ekkubo eryo Hoima Road ekitundu ekisinga obuneneko haafu yaakyo motoka zandibadde teziyita nnyo kumpi ne site eyo kubanga ettaka obudde bwonna oyinza okuba ng'ovuga ng'oyitawo ne lyesala ne ligenda ne motoka wansi. Akasenge kakazambi ketwaza kene septic tank akasengako kayuliseko ekisenge ekimu ekitegeeza nti ennyumba eziriraanye awo zonna ziri mu mbeera y'emu nti essaawa yonna emisingi gyazo giremererwa olw'ettaka lino eryavuddewo nazo n'ennyumba ezo ne zikola ki. Mu kifo kino abazimbi bagenda mu maaso n'okukola ogwabwe era nga batulemeseza n'okukola egyaffe nga bwe batulalika nti tujja kubafunamu obuzibu. Juma Kiria, NTV ku ssaawa emu.